mumaso era gatambula gakwata ku bintu byanjawulo gakwata ku bintu bingi naffe tuli mu mwezi goyinza okusubira nti oboli awo enkuba si yamaanyi omwezi ogwa January ebiseera ebisinga enkuba tebeera yamaanyi naye ate tujifunako ogenda okulaba wano na wali ng'enkuba egenze maaso n'okutonya wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda naye mu nkuba okutonya tulina ebizibu bingi ebitugwako ebimu ku bizibu ebyo bannaffe abali mu bibuga naddala abalina amayumba abalina oyinza obiyita ebizimbe ebinene ekiriwo kwe kuba nti ebizimbe ebyo ebiseera ebisinga obungi enkuba bw'etonya nga basumulula kazambi ng'ate ayaaya mu kibuga wonna ogenda okulaba ng'ekibuga kijjuddemu kazambi oyita mu kibuga ng'enkuba etonnye ng'abasajja basumuludde n'olaba kazambi bw'atambula ng'ayita ku ngulu abamu batugamba nti kibuga kyabadde kiri planned bulungi nga tulina system eyinza okuba nti etambulizibwako ensonga ezo ekyamazima kiri nti mbi nnyo mu kibuga wakati amazzi gennyini ge tunywa oba ge tufuna nga tuli mu kibuga Kampala nago bagamba galijjuddemu embeera ey'obulwadde obuyitirivu ennyo nago sige amalungi ekiyitiridde kyongera okututiisa ng'embeera bwetu bwetambula mu ggwanga lyattu Uganda njagala okutegeeza gwali eyo ebibuuzo bibeera bingi ebiseera ebisinga nga ansa ate oluusi ne zibeera ntono ne twasazaawo ne tugamba nti ketuleete omukungu okuva mu kitongole kya National Water and Sewage Corporation agende maaso n'otunnyonnyola ebimu ku bizibu bye tulina oboolyawo balina eddagala lyabyo atera mu ngeri y'emu n'okututegeeza oboolyawo enteekateeka empya ze balina naddala ezikwatagana ku nteekateeka eno eya kitongole ekya National Water and Sewage Corporation waliwo atera okubuzaabuzibwa nga twebuuza ani avunaanyizibwa oboolyawo ku myala egirina okuba nga gikolebwa ne tugamba KCCA n'abalala emyala gino baani abagikozesa abalala ab'enjawulo tuli safe oba tetuli safe waliwo enkola empya gye balina naddala ey'okugereka ebisale ebikwatagana ku nsonga z'amazzi ge tunywa abamu tetugalina agamu gali on and off awo nno byonna agenda kuba nga abitunyonyola olunaku olwaleero mukadde wange nsanyusa okulaba ku Terefayina eyaffe nange nesanyu lyansusa okubaako ku mukutu guno weewaawo twandikire wano ekitongole kya National Water and Sewage Corporation wiikendi yennyini ewedde omukulu ffe tubayita basenkulu managing director byabadde mubitundu byabadde byembalala eyo ng'asinkana ttiimu ze njja kugenda maaso n'omu ku editinga nti y'omu ku basajja ba transformer simita na manager ze transformer gye mwali erimu ali mulina mbya gye muyitamu ku ssaawa ya leero ng'ayinaawo abatuusizza era nawulidde ku bigambo bye ng'abyogerako ne mpulira muli nga ndi musanyufu nnyo okuli obuwuliza engeri gye yadde atereezaamu ensonga nene neebuuza wano mu Kampala ng'ebimu tebinnaba kutereera njagala okusooka okwebaza nti at least ogezaako ku following up programs zaffe nga nashuta nga bogambye ekitongole kati wekiri kivudde wala twatandika mu 1972 ne kati wetutuuse ebingi ebituukiddwako era kati wetwogerera tuweereza mu towns wera 2022 mu Uganda bwetutuuka e Kampala wano omudaddala ku mazzi Kampala wetwogera Kampala ekwatagana ku bitundu ebimu ebyewakiso bitundu ebimu ebyewemukono ne Kampala City so Kampala region Kampala district yoka asi district yoka jotwala mulimu wa kiso mulimu wa kiso mukono pasi za wa mukono wa so ye Kampala jitogera kono ninga bukwataga ku mazzi na dalaga national water wabaddewo enchuka chuka ya manyi nyonyo okusinzira embira jitwalimu emyaka ebiri emabega amazzi gali nga embira si nungi nyo nga abantu abamu leero tubawa amazzi enkyana tukola ki tabawa nga kyava nti essundiro lyaffe ery'amazzi eddene eririgaba era abalina omukisa babadde abatukawo baliraba libadde okumala ebbanga erimu baalitandika mu 1972 naye era gye bwengedde tugezaako okuligaziya naye nga mu bbanga eryo essundiro kale twalina nga olunaku tusunda amazzi agawera miliyoni 240 liters buli lunaku nenga obwetaavu by then bwali almost miliyoni 300 era kyobola nga twali tugamba muno leero bwofuna enkya tofuna nga waliwo n'ebitundu nga byensasa nga tuba mulundi gumu a week
Ngabagamba ku lokubiriro ka we bakola ngenda okufuna. Ngenda okufuna. Ngamuse na mulembeka. Ngamulembeka ngembera bwetyo. So kwali kusomozibwa kwa manyi era twagala nyo kwebaza aba customer bafe. Kwanga balina obugumikiriza mu mbere yetwalimu mu mwaka ogulio gwagwa nga July 2021 wetwa commissioning esundu ya federala edene katosi nga pia nga pia kwa twali tulizimba by then langa tungaba customer ba fentino mutuwe mwebanga mutugumikirize ni esundu de katosi kazina kastadia dinatandika ebuzi wa amazzi bona bujja kwa bukoze kibweddewo era mu mwaka gwa July mwezi gwa July sorry twali kola ki twali gulao nitandika okusunda okuva twali gulao embeera ya amazzi egezaako okutereera ddala mu Kampala ebitundu byonna eby'emukono eby'enamugongo eby'egayaze yonna abaali bafuna obuzibu bw'amazzi abaali bagufuna leero nkya n'otagafuna wenjogerera kati amazzi bagafuna buli lunaku ya okumala essaawa 24 ago mazima nti abantu abali connected bafuna amazzi nyo waliwo ebitundu ebimunga wandi subide nti oboli awo byandibadde biyina amazzi as of now ninga nabyo birimu area eyo yoyogeddeko wakiso ne mukono kankwecho kulabirako ebitundu ebya maya nanziga area eyo issue inza kubanga eva kucho kubanti by now tebanaba kufuna stable connection ya amazzi ati badde nzija bwetwateekawo sundiro lya bwetwamalirize sundiro eryo lye katosi yatwali bagamba bakasitoma baffe bonna nti kasita amazzi tugatandika gasunda obuzi bw'amazzi mu Kampala bujja kwa bukoze ki bweddeo kati ebyo ebitundu byensoso okwogerako ebina mugongo ekira egayaza oredi twalina system pipe work so kyo kyekyetagisa mazzi kola ki mazzi kuyita mu isi sede ebyo ebintu kasita twateekako kasita twasumulula eyo system yatandika kola ki okufunamu kati project yalina emitendere ebiri ogwasooka gwali kwa kumaliriza sundiro eryo okulaba nti n'abantu bakola ki bafuna amazzi ne wali upati endala kwa kati ebitundu byogerako byebiri mu western part ya Kampala era tuina project eddako kati itandika guno mwaka okulaba nti no tugeka ati amazzi getuina nga wenjogera kati onaku tusobola okusunda milioni 4 twetagisa milioni meka kwa ngambi obwetavu bulinganga milioni 3 sokati amazzi getuina tuina excess milioni namba era kyobula kati esundu lya katosi almost kati tulikosa 50% okay. So kitegeza nti no obusobozi tuina okusunda amazzi gona getetaga mu Kampala ne patsiza wakisone mukono ne kati obuzibu tuina nti kati wale ebitundu byogeddeko tuba tuina okugaziya pipe kakati pipe ze tuina zali zikoma kati ngao okusoka tayi tukoma side ze nsanji bota side ze mayanga tunatuka ki maya kati okujja amazzi katosi tuina okuteeka pipe walo project eja tutaniko mwaka guno egenda okuteeka pipe walo reserve yafe eriawe esonde irando za jira walo tafumuzwe na mugongao tugenda kuteka pipe nene tujisao walo yakasozi ketufunye kanyanya tugenda kuteka o tank nene era kati bugave kanyanyao tugatambuze kasoke katuke size wa kise yonna ne tuna ni tank ebulenga na yitu jiongere mu amazi gabaga soko kutukawa emaya so ebitundu bye wa kiso right now ebitundu yes. Bimute bina amazi gamala ekachiri bacha ino buzibu bwa amanyi kase project enegwa ebyo bitundu byonna nabijja kwa bikoze kitwacho so to be sorting ze tude mu kibuga Kampala katuno nyonga tunakugatuna kugenda mu kumulamu how safe is the water we drink what we have mu supply already mawanga malala okwataka glass notaka kutapu nonywa wano how safe is that water je mutuwa amazzi butu otumalo gasundira mu sundiro zafe egaba obikatosi gabira 100% safe for drinking gaga tuka ku mutindo gwensigo no gokola ki ogokunywa katuluso obuzibujja nti no butandibwe gatandiko kutambula okujje waffe kati obuzibu obusinga nti na bantu fenna abasinga tuina tutaddewo tanks makaga fe yes. Okulaba nti no lero sobola kutereka kama kesi ofuna obuzibu na kati awasinga kujje obuzibu nti no tank ezo olusa abamu tetumani na tetusukola ki tetuzoza na zoza atenga ideally tank at least mwako ino joza mwe mirundi ki ebi no scrubbing ayo na not kama ne chlorine no disinfecting bina binokolewa ni abasinga tibakola ki tetubikola kati no wesanga anti no bwegajja ne gatuka mu tanka yo gatukiro kunya tugamba tekibera ki enzo gainzo kuba
nga tegali safe era kyo atugamba ba customer kiba kirungi noga kolachi noga funga noga funga ne wabo ogenda ku masunjo gafe gonna noga jjawo obosobolo ganya era nga tugenda mukumulamu enteekateeka jinayogeddeko mu kibuga Kampala abasajja abalinamu ebizimbe kasita enkuba etonnyanga basumulula ekibuga kyonnanga kikyuma naye nga banaffe bano eba National and Sewage Corporation simanyi nkolagana yaabwe na bannannyini bizimbe oba n'enteekateeka ya KCCA etuyambako ku mikutu egyo gitwala kazambi bwe tukomawo agenda kutubuulira ku nteekateeka eyo bweri gwe naawe ali eyo gy'oli omanye oyinza connectingo tya buterevu ku mikutu egyo enteekateeka weba weri ate era tujagenda ku nsonga y'ebisale ebyamazzi ngeri gye bagenda maaso n'okubisoloozaamu okusobola okulaba nti gwe ali eyo omanya enkola zonna eza National Water tukomawo tovaawo.